Okozesa essimu yo n'otuuka n'okugivaako, onoonyeza spare akubuze, essimu yo erina kizibu ki? Kankwanjulire Hawal Phone Service Center. Tulina ebyuma eby'omulembe ebikanika amasimu. Tukanika amasimu ebika byonna omuli iPhone, Tecno, Itel, Huawei, Redmi, Oppo, Samsung n'ebika ebirala byonna. Tutunda ne accessories z'amasimu eza buli kika nga screen guards, batteries, zicharger, cover ez'omunda n'ez'ebweru, era ng'ogenda okuvaawo ng'essimu yo tugitaddeko ebigikuuma okuwangaala. So nga tegwe makanika ow'amasimu ng'onoonya ekifo w'ogenda okujja spare yo yali original atagenda kugobako bakasitoma, jangu spare yenna tumulina, ssaako n'emikebe omuterekebwa spare, era nga tukola ne delivery mu bitundu bya Uganda byonna okumpi n'ewala ate mu budde. Oli Lira, Arua, Gulu, Mbale, Jinja, Mbarara, Masaka ne mu Kampala wakati tusobola okutuusaako ebintu byaffe. Tusangibwa ku mwaliro ogusooka n'ogwokubiri ku Hanifa Towers waggulu wa paaka enkadde. Okumanya ebisingawo kuba ku 07 00 549 264. Hawal Phone Service Center. In God we trust. Yes, tugenda maaso ate nate Elslage Films ntandikwa fimbo etandika butandisa ate nate nagambye nga bulijjo Strange House Production tutandika butandisa egenda maaso mpola mpola nagambye nga bulijjo eminze nkwereza kakati neno egenda butereevu ku VJ Emmy Official nammwe abali ku YouTube channel yaffe ate emanyikiddwa nga Emmy Nation. Kakati mu kaseera kano nga tutandika mu kutandika tulengera n'emmoroka yino esembedde. Mmotoka eno bw'etuuka, mmotoka erabika yiiyo. Munnange emmotoka bw'ejja ogenda okwetegereza mulimu abaana b'obuwala abaali balimu n'omwana ow'obulenzi mpozzi ne ddereeva. Kale baapaakinga erudda w'ekkubo, kale baapaakinga erudda w'ekkubo, ate ogenda okwetegereza balinga balina gwe bajjayo wuuno alinga muzibe. Mbeera ya muzibe bulala. Ekyatandika bagiyita amawano g'omuganga gitandika egenda maaso nagambye evamu Emmy's Production ate nga bulijjo it's all about Emmy Nation where comes straight up big up everybody ate nga tukutumiddeko nnyuma amaka gege promoter Vanessa mwena mwena Shamira Rwanga mbatumiddeko nnyo mwena mwena abagyekuumirako VJ Emmy Official tubajjukiza okusubscribinga n'okusharinga. Kakati omwana ono nga bamuleeta omwana ow'obuwala naye ajja akwatiriddwa talaba. Ensi eno bannange ennaku zino yatabuka. Otunulira omwana omubalagavu omulungi bw'ati ate n'ajja afuuka muzibe. Weetegereze. Wuuyo afuuse muzibe, weetegereze. Munnange nga bamwambusa kati batuuka ewaka we batuukidde wati wefaanagana. Tukyatandika butandisi bagiyita amawano g'omuganga. Bannange mami mami ajja alaajana mami, mami yafuuse mami. Mami bannange oliwa mami, where are you? Mami kiki ate naawe obadde ki? Maama obadde ki omwana obadde ki? Sooka ombulire biki omwana nga abadde ki? Ndaba atunula bu. Sooka omumbulire omwana nga kyabadde. Munnange tubadde ku ssomero nga tuli mu byakusoma. Osimanyi n'agamba musimanyi takyalengera lubaawo agenze mbu okulaba olubaawo lutambula. Olubaawo lutambudde luddawa. Gwe kiki naawe otoyi oli awulanga bulanzi malevu kinaayogera oba tekiyogere? Munviire. Ono omukazi talina mpisa munviire. Omwana yavudde wano ku makya n'agenda ku ssomero. Kati wuno bamuzizza talaba. Mbu olubaawo lwasengutse yagenze okwetegereza ennoni esiimuuka mbu ebigambo ne bibula mbu n'amaaso ne geekyanga. Bagenze okudowooza ne kirabika njala y'emuluma naye ng'ono enjala yagenza kkuse. Laba amaaso. Maama maama ndage bamuyita Mary Immaculate Kalyango ali wano akaaba bubuzi akaaba bubuzi. Ekyatandika butandisi nagamba kuva mu Elslage Films natenga Lujja Strange House Production tulina Naluyang Farida Kasire John Bosco naye akomye mu firimu yaffe eno tosubwa mwana mulenzi Elslage Musa. Entandikwa egenda maaso Kalyango Mary Immaculate Kalyango ekyatandika butandisi egenda maaso ate ng'enemanyikiddwa nga amawano g'omuganga. Omuganga akoze amawano. Omuganga akoze amawano, amawano g'omuganga. Efirimu egenda maaso. Kakati nga muneeba omanyi omuzadde kye yakolanga akwata ekkubo abe ng'omwana amutwala mu ddwaliro. Yamuwalula mpaka erudda. Tugende eno naawe tunuze n'oluba. Ogenda otuuka kiki munange omwana ng'azibye amaaso omusawo nsobeddwa. Avudde ewaka ng'ali bulungi naye olwagenze ku ssomero ebintu bitabuse tazzeemu kutereera. Yavudde ewaka, omwana avudde ewaka ng'ali okke, okuva ewaka abadde bulungi nnyo. Wagendedde ku ssomero, njagala weetegereze. Olutuuse ku ssomero mbuje yekyangidde. Kati bagenda okukebera amaaso, omusawo aganze sina kyendaba. Eriiso likanula ng'erigunnule. Omanyi eriiso okkanula ng'erigunnule. Naye nammwe abasawo mwogera nnyo olulimi lwekitegeera. Kati owoza encyclopedia simanyi namusikaati biki, nze sitegeera kigenda maaso. Oyogera olulimi lwetutegeera. Omwana kirabika alinamu allergy reaction. Omanyi allergy zino nzibu. Omuntu oyinza n'omusiba enjala allergy ne zittuka, n'alowooza obulowooza allergy ne ziyingirawo. Kati ekigambo allergy kirina engeri gye kitaanya abantu. Kati omusawo yamugamba tusooke tumufunire ku buweke obwa allergy tulabe oba anaatereera. Tereera. N'amugamba kati nga mugasooka okwate eddagala eryo. N'amugamba ogenda kumuwa ku makya n'olweggulo oluvannyuma lw'ennaku 3 ojja mmuuza tulabe bw'anaaba ali. Bannange tolabanga okuzaala ne bwesunga sukaali, omwana n'ajja akula n'afuuka loosi. Abaana abawala bano bali so fragile era bakwatanga kyatika, kubanga omuwala omwana omuwala omuzaala n'akusala, naye omwana omulenzi tasala, bw'alemerera afazaali tabba. Ozannya n'okuzannya. Kaakati tugenda okwata ekkubo okuddako ewaka. Waliwo ate abato ababiri bagenda maaso, bali ku gundi. Mwana mulenzi Najibu Katofadi, Najibu Waswa. Kati kitaabwe nga tadda. Omwami y'ono kitaabwe era yava mu kika kiri ekyabalunnyanja, efamire eyo Kagege n'abakola ki n'abagenderako. Kati agenda otuuka eka nga bamugamba maama taliiwo. Bannange ate maama wammwe kiki ye kati mwe muli mutya? N'amugamba munnange muganda waffe yakomye, omwana bamuyita Teddy. Bamuleese kale bamuleese awo. Famire eno nayo matankane. Bagenze mu ddwaliro ono bamukomezaawo. Kati mwadde talaba, mwate mbu talaba. Kati mmwe kiki kimwe amakulu gammwe bye mwogera tebikubagana, biringa mpale z'Abaseveni. Anti maama naye agenze tategeera. Kati nnyammwe yali ategedde ddi? Era nnyammwe tategeeranga. Ky'oba olaba nammwe muli awo mutyo. Taata naye lwaki ovuma maama? Simuvuma, njogera mazima. Omanyi waliwo amazima agoogerwa ne galabika ng'ekivumo. Kamukubire tulabe omwana wange gy'amutu. Essimu yagirese. Nange essimu yagirese. Kakati ng'aga kale katubalinde, saagala kupapa. Nze kyengenda okukola kambalinde nga bakomyewo. Mwana mulwadde amututte mu ddwaliro, bintu omuntu yagenze alaba. Maama wamwe naye okutegeerako kutono. Omuntu eyagenze ng'alaba ate nadda nga mulwadde, oyinza otya okwagala omutwala mu ddwaliro? Kakati agenda mu kisenge ati bano ne bayingirawo. Bano we bayingirirawo. Efirimu egenda maaso. Grace Montes nkutumiddeko nnyo, batumiddeko mwenna bagyekuumirako abali mu ggwanga Uganda n'ebweru waalyo, bannyinaffe baganda baffe mwenna bagenda okuyiiya muwogo eyo, tubaagala nnyo. Firimu yaffe yiino, njagala weetegereze. Kati agenda okuyingira ayita abato. Wangi maama. Ewaka wano muleka waggulu, muli era muli matatu byana mmwe mbalabala kino omutwe gukiringa ddayi. Omanyi omuntu ayagala nnyo ekintu kimukwata. Kati takyalaba. Taata yakomyewo, birina olugambo. Kati bagambye bati baaba baaba baba bakyali wano, kumbe gwe baliko naye tali wala. Aha, kiki ekigenda maaso? Mbulire. Omwana yabadde ki? Omwana bamuziza ng'embeera si nnungi, naye bamukomezaawo nga mulwadde ng'amaaso tegakyalaba. Naye bannange naawe omusawo eddagala lyampadde lyengenda omwana ajjawo olutwe. Famire eyakyakala neeno erimu ebizibu. Sooka okwate omire empeke, sooka okwate omire empeke. Baŋŋambye ndi n'eddagala lye mbamuwa ajja kuba atereera munaku 3 atateredde mmuzeeyo. N'olaba okwonoona. Kati ye taata alabanga kino okwonoona. Omwana oyo yagenze talaba, yagenze alaba. Kati oŋŋamba otya mbu omuntu atuuka ku ssomero nga talaba ne mumuwa mpeke? Ono ayomba. Wama mwana nga kiki? Nze natunze ku ssomero kati olwatuuse awo omusomesa w'okubala we yayingiridde owa sayansi ng'afulumye. Kati nagenze okulaba olubaawo lutambula. Olubaawo nga lutambula. Kati awo nakomye okutegeera kuba neno niyasoose okufuumuuka. Kali annange ekintu kino naawe okirabirira olumbe luno luzungu naawe. Nze simanyi kumanya taata kuba nze nange saabitegedde engeri gyabyakyakala nnyo naye bannange omuntu n'ogenda ng'olaba amangu ago all the sudden tokyalaba gwe n'oba nga weesiga nnyo okutegeera kwe. Kati ezo empeke omize zaabwerere. Wulira taata, tosobola kumira mpeke. Eryo ddogo waliwo abatakwagaliza mwanange. Kati nze taata simanyi oba weebali naye nga nagenze ng'amaaso nga olaba ne gakyuka. Taata si ya buloolo. Ono nnyuka akubuzaabuza akuzunza omanyi nti eddagala lyakwadde ligenda kwongera kuziba. Tosobola kuŋŋamba obulogo bw'olabirako ddala waleka abuuse mayembe. Kati ono nnyoko nze ndaba akubuzaabuza. Kandi taata tugenda kola musawo nze saagala olugere bya musawo oyo gwe muvaako mugwagwa fala. Ge kyusa kyusaamu katono nze ndabe gye nkutwala kati. Nze mmanyi abasawo bange abakolerawo. Kati empeke ze singa zikola singa tonnalamuka. Oyo nnyoko naye kukubuzaabuza bubuzaabuza. Kyagala oddemu kwesiga nnyoko. Ekisooka bulijjo mbagamba nnyammwe yasemba nnyo mu kibiina okimanyi. Era yaddukanga mu kibiina. Kati omwesiga otya mu byobulamu byo? Kato nga tayita Kato. Owulidde obe ng'ogira tugende ntuyambe onyamba mwana wange. Sijja kulinda kubonaabona ku lw'okuba ono nnyina yasazeewo kwesiriwaza. Nnyoko yasazeewo kwesiriwaza ate nange nzire ku ekyo mbe nga ne nkuleke. Mwana wange nteekeddwa okuyamba. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Kato kale bagenda okuyitaayita Kato. Kato nga tavaayo. Kato nga tajja. Ng'amugamba sooka omukyusa engoye. Mwambaze ku ngoye tulabe nga tuge. Ogenda kuntwala mu ddwaliro? Ngenda kutwala watuufu. Oyo nnyoko akutwala wakyamu, nnyoko mukyamu era namulaba yakyamu omutwe. Kusiruwaza kubuzaabuza baana. Ogukazi n'ogusomesa n'ogubuulira n'ogugamba n'eddogo lingi mu nsi. Abaana tubatungire yirizi ne gulema. Omwami ono anaaba alimu ekituufu. Kaakati omusajja ono kye yakola yayita muwala we mpola n'alyoka alingiririza bulungi nengera wabbo omwana amubbye obubbi bayise na manju. Tugende tugende nze bano sijja basobola. Munnange nga bakwata kubo baabano nga basaawuuka bagenda taata no mwana baabali nga basalawo beeyongereyo. Efirimu yaffe ekyatandika butandisi. Nagambe nate nga bulijjo okuva mu Emmys Production, Stula Bada Stranger House Production as usual. Entandikwa firimu egenda maaso ate nate. Kati lengera gye baasibira. Abaye. Tuula tuula tuula. Tuula tuula. Aha. Munange. Muze. Kati nga bagamba nsanyusa obbalaba kwini kale. Ng'amugamba nti webale okukola n'okuuma kwini weewaawo. Kati ng'amugamba jjajja ensonga etuleese situli bulungi n'akamu. N'amugamba nange ekyo nkiraba bulungi kyeraga si mmwe abali oke. Abantu abali obulungi ate tebasobola kujja. Kati ng'agamba nti embeera eriwo eri mbeera ki? Mwebale kukola nnyo n'okuweereza. Ekyo buli kimu tukikoze nga situlinaamu tabbo. Kati ng'amugamba Ssaalongo waliwo ekiriwo. N'agaana embeera eriwo. Omwana ono yakedde bulungi n'agenda akusoma. Omwana we yagenze okusoma ngenda okuva ku mulimu nti ogenda okudda ewaka mbu ate omwana simanyi mbu simanyi omwana alina ekizibu. Omwana mbu talaba. Kati oli n'amwetikka n'amutwala mu simanyi waliwo abasawo amututte mbu simanyi bamuwa empeke. Ne mugabuza oli musiru. Mpeke yawe ewonye eddogo. Wamma Ssaalongo zino si ddogo. Naye omanyi okubanga oze kuyambibwa oba okumuganga. Katulabe. Eno ddogo lyennyini tolaba empumi esongodde eti. Lirimu eddogo jjajja. Bambi baakaloze tekaliraba. Baakaloze. Oyo maama we banne. Yee. Kati addidde eddogo alimirireko empeka ayagala kulabika nti akwonoonera ddala. Yamugamba addidde eddogo alimirireko empeka ayagala kwonoonera ddala. Naga ekyo tekirina kuba bwe kityo. Wuliriza nnyo omulogo ono. Kasire John Basco ndiye ye mulogo, ndiye yo mulogo. Kati lwaki bamutute mu ddwaliro ly'abazungu abo? Omanyi mbwe eddogo tebalikubamu mpiso, bw'olikubamu empiso lyongera kutaama. Era omwami ono yagenda maaso n'okuleka ni avuumira ddala omukyala. Kati nga omuwala ono muwala we yamuzaala. Kati ono omukyala gwe namuzaalamu kirabika waya z'entono. Kuba wamma n'okukiwasa bakinsindikira busindikizi bakinkaka. Nengamba abantu abazadde abankako omuwakazi bambi nga kidibye. Ate mu kudiba kwakyo ndowooza nga bakiroga nnyo nakyo. Kuba tosobola kubanga oba tolina magezi okulaba yo si ddogo. N'omuganga naye asabula zawuwe. Eryo eddogo erimuli ne ku bisigo eryolaba. Yajja wuuyo muleese. Bambi mukazi wattu. Kaakati no nnyabo ogenda kulabika nti takyasobola kuyitaba bulungi eddogo limutudde mu mimiro jjajja ndowooza. Naga katulina kukuba matu okuwulira nti olina oku. Awulira emisala. Mbu awulira ebimusalasala mu maaso, waliwo byawulira ebimusala mu maaso, awulira ntateredde. Kati ebikusala bitya nga bijambiya nga bikwanso oba? Jjajja kaleke kawunze bambi. Kati bibeera binsalansala nga binsala. Nengamba bino ebinsalansala lwaki binsalansala? Egenda maaso. N'amuga omanyi ekiriwo. Omwana wo kitulabye kyakubeera wano. Agenda kukiika ennaku wano 9. Kubanga eddogo limuli wala limutuuse wala. Kati balina omusuzaana ennaku 9 nga bamuteekako eddagala ate ligendako buli lunaku. Kati omuleetere mulekereyo akasente akanambeezaawo kubanga ono ali ku kitanda kati alinga aweereddwa lifaalo. Munnange ogenda sigala ne jjajja. Naye bw'oba osigadde jjajja ono y'asobola okutereeza ekirwadde ekikuluma. Ate munnange njagala obe ng'oteredde bulungi. Jjajja nze kati njagala kuddayo wa mami. Gwe kaaba oli mulwadde okaabakaaba. Jjajja agambye ogenda sigala ku kitanda oweereddwa ekitanda. Oli ku lifaalo bamuwadde ekitanda ate mulwadde ayagala buuka ku kitanda. Why are you jumping out of the bed? Ono omwana oleke ebigenderako ebigali by'abajjajja byonna ffe tukole ku ky'okumutereeza. Naye nze nga njagala kuddayo. Togira naawe oli wano tolaba ate oyagala kuddayo erinnyo kayinza n'okuba byewaabwe bye byalumbi. Odaakani oyagala oyita buleesi buzamaleka jjajja. Efirimu egenda maaso. Musajja mukulu ng'asituka. Omwana alaga kale ajja na taata takaleka. Taata kye yakola n'akaleka. Oli mulwadde oyagala kula otya? Walwadde dda tositunkana. Oli mulwadde ositunkana. Lwadde. Jjajja weeraba. Kale yengenda omujjanjaba. Kalabe katunula okujjanjabwa okwerere nkajjanjabe male nkajjanjabe. Kakati munnange nno oluvannyuma tukwate kuba okudda erudda. Ono aba ali mu kulongoosa bugatto. Kati nga tekene nawuunazze. Panna mugamba mutya? Biki ebigenda maaso biki bye nawulidde? Nawulidde omwana bye bayogedde bya ddala. Mbu Teddy amaaso gaazibye. Omwana yazibye amaaso takyalaba. Olwayingidde ekibiina nga ne subject esooka tennakwatwako. Naawe omuzaana oyo namulaba era nze ebintu ebyo ne ŋŋaaka neesonyiwe essomero. Kati Tekenena yali asoma nabo. Tekenena essomero n'aliddukamu kubanga Tekenena yalaba ebintu ebiri ku ssomero nga tebibe byangu mbu waliwo amayembe. Mbu ate yatandika oli Teddy mbu yeegwanyiza abasomesa. Kati mbu abasomesa be yeegwanyiza. Tekisoboka. Abasomesa be yeegwanyiza ne bajja bakola ki? Ne baleka baleese obuzibu kuba abasomesa baleka bonna babadde bakaagala. Kati baakaloze eddogo lyabwe lyonna lyaggwereddemuko. Ebintu ebyo nga tebisoboke. N'agamba nze muneeka ŋŋende mbadde nze kulya amawulire ago. Ye maama we gy'ali. Ate muneesaagala maama wansange kuba mmanyi naye abalukanga laddu. Tekenena yadduka ku ssomero. Tekenena kati ali mu basajja ba kyalo ali wano tusooke tuveewo. Abadde azze kunoonya lugambo. Olugambo lw'abadde azze okunoonya ddala bituufu bye baagambye mbu nno omwana ono mbu nno baamuloze. Kaakati munnange oluvannyuma ogenda okwetegereza ono nno gwe baaleeta okulabika nga ajjanjabibwa gwe baaleeta. Naaga kati tulabira ddala eddagala lyonna lyonna likoledde ddala bulungi. Wasigaddeyo. Naaga eddagala lya mulundi gumu. Eryo bw'onoomala ofuna eddagala eryo ng'oteredde. Eryo eddagala bw'onoomala olifuna ng'oteredde erisigaddeyo liririmu. Era awo omala ofuna eryo oba ogenda. Kale ng'ayita mandu ono. Nti kati kino kyo wuliriza jjajja. N'agamba nti engeri gy'omaze okujjanjabibwa obulungi ennyo lino eddagala tulina kukola kintu kimu likugendeko. Jjajja liŋŋendako. Babadde bamujjanjaba mbu kati wasigadde eddagala limu. Bagenda limuteekako. Jjajja kati eryo lyogenda okunteekako banditwala endimirire ewaka. Oli musiru eryaffe liba lyakumira. Eryaffe si lyakumira naga lyakuteekako. Tannamubuulira buwulizi ku ki. Tunuulira lyakuteekako. Weetegereza. Nze nno njagala mami. Twatandika lugambo lwakuleeta nno ate bajjajja tebaagala lugambo mpozzi oyagala tukuddiza ekimbe. Nze tebakinzereza. Kati oba toyagala kuddiza kimbe olina okukola buli kimu kye tugamba. Wulira. Wuliriza. Ye musawo wano. N'amubuuza oba nnyina gw'ayagala omuloopera yajjanjabira wano. Kati totulwisa. Jangu tulina okuteeka eddagala ku musitawa. Ku musitawa yitawo wano. Gw'atalaba gw'otawaanya gw'atayagala ddagala yitawo eddagala ku musitawa. Munnange ng'akambaza bugatto akatwala akateeka eddagala ku musitawa. Tongwira gwe tereeza obukobogo. Tereeza obubaliga. Munnange efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Njagala weetegereze. Ono omwami si mwangu. Kati ye eddagala lino tulina okubagira. Enjuba nga tennaggwa mbadde ndaba ng'egolooba yitawo. Yamugayitawo. Abadde alabanga enjuba egolooba n'amugayitawo. Munnange nga kakazi kattu bakayisaawo. Jajja. Eno ye wali omusitawa. Jangu wano omusitawa guli wano. Odduka odda wa tereera wano. Tereera awo. Tugenda. Genda toggwa. Oli wano ozannyazannya twagala kussaako. Ojja kubulira. Ojja dagoma kukuba n'empiso oba otereera. Yimirira. Ogenda okwetegereza simanyi kagenda kalabaalaba. Baasi. Togenzaako kubanga ogira kuba kino kyengira eki kiyamba ggwe. Eddagala kasitali balo genda ku musitawa. Oba wateredde dda. Jjajja omusitawa guliwa ojja gulaba. Jangu olabe eddagala likuterereko ku musitawa. Saagala saagala ebyo. Jjajja. Jjajja. Engatto zijjeemu. Saagala olw'okuba lino eddagala ligenda ku musitawa. Tulina okuteeka eddagala ku musitawa engeri ekirwadde gye kikuluma ennyo eddagala ligenda ku musitawa. Omwana muwala bamutereeza eddagala lya ku musitawa. Firimu egenda maaso. Ekintu oteredde. Oteredde tereera. Bamutwala. Kino nze nkitereeza. Eri ku VJM Official YouTube channel. Tunuulira. Jjajja omusitawa. Kankuleetere eddagala ku musitawa naawe oterere lumu. Jjajja ng'atunuza maddu. Jjajja ng'atunuza maddu bannange. Mwana muwala alindiridde eddagala bamugambye eddagala ligenda ku musitawa. Eddagala ligenda ku musitawa. Kumbe baleeta eddagala ku musitawa. Jjajja. Jjajja eddagala ku musitawa. Kumbe jjajja yeetamye sipeya. Mwana muwala yazze kumujjanjaba. Kaakati nno ke bamukuba empiso sadida jajjiwulira. Tunuulira ojja gisanga ku VJM Official wokka. Movie. Olabye abasawo. Wulira! Mama! Omusitawa kugezi. Naye bajjajja temuli bantu balamu. Kaakati ekiri ewaka negwe musajja gwe. Lwaki tombulira omwana wange gye wamutwala? Ddwaliro ki gye watwala omwana omujjanjabira eryo eritategeerekeka? Lwaki tombulira omwana wange gy'alina ekyo ne kiggwa? Nage omwana bamujjanjaba naye oli omusawo ajjanjaba nnyo kumukumu omwana asobola oba ntereera. N'amugamba okimanyi omwana ennaku zino zonna okuba nga omwana ali mu mujjanjaba teri kiriyo. Lwaki naye omwana wange tombulira mwana omwana ojja kumulaba naye gwe oli ku kimu mwana mwana wakayomboyomba totuyombera bw'otyo naawe. Omwana leka bamujjanjaba atereere ekyo kigwe. Toddamu kundeekaanira. Oluyombo luli ewaka. Teyabuulira mukazi mwana gy'amututte. Ekyokuyomba kyekiri ewaka. Ekyokuyomba kyekiri ewaka. Okuyombagana kuno okutaliimu kuteesa nekirabika nti embintawaana gyeyongedde okulabikawo. Firimu yaffe egenda maaso. Njagala tube nga tulaba ludda gye biggwera ne sineema eno weetegereze. Kaakati kakazi kattu kye baakakoze. Kye baakakoze. Ekyo kitaawe agenda kujja akunone. Era bw'abazze ekyo nno kye kyama ekigenda okuvumula buli w'okyogera ng'oddamu okuziba amaaso. Bw'otakyogera ng'otereera. Owulidde gw'omanyi w'onookola olugambo kuba olugambo lwatondebwa bamma abakyala. Tukola olugambo munange. Tukola olugambo. Kakati munange oluvannyuma tuba tuli awo ogenda okwetegereza. Jjajja. Jjajja. Wangi. Saalongo wuu. Saalongo kiri kitya? Tokaaba naawe osinda ki? Akakantu katono nnyo. Abakyala mwafuuka bagolokipa mukwata buli ndiima eyiisaawo. Kati ate weekaabya olwo tukole tutya? Gumiikirizaawo. Togira naawe linda. Owulidde amayembe gajja kutuga. Mpozi oyagala oddemu obeere nga oba amayembe gajja okutuga. Mpozi oyagala eddagala lireme okukola. Gw'ogeza n'okyogerako. Gw'onoomanya. Nze kasite nkujjanjabi. Era eddagala eyo ebasinga abalemeddwa okubeera batereera. Tubawa doozi. Eyo ebadde doozi fulula biswa. Tojoogerako. Kati situka. Kazi katu. Omusawo kyakakoze yali mulunzi wa misota. Taata. Saalongo kiri kitya? Omwana yateredde kino kyo. Kiri mu mbeera. Omwana kiri kitya nti kyateredde kyateredde. Kyatanti wangi. Ndandi banange tanti nkwenti omwana wange. Tokaabira wano. Omwana eddagala libadde liruma nnyo kale. Ekimuyisa obubi kyekimukaabya ekyo ayagala nnyo okuba eddagala omanyi ekyejo ky'abaana. Okagulire ku mataka nyweko. Agenda kutereera. Ateredde bulungi agenda kutereera. Twala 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 twala. Ateredde omwana ateredde. Ngenga totozituwadde nti ezo zagenze n'ebibamba. Kale weebale Saalongo amwebaza ki? Mulwadde ono mbadde. Toyogera ebyama by'abajjajja emisamba gijja okutuga. Baamuganye obaako byasangusa era tabyogera bajjajja tebamunyiigira. Omukuutira obutabaako kyayogera kibadde eno. Tayogera. Ajja kuleeta obuzibu. Kaana kano. Laba firimu bagiyita amawano g'omuganga. Amawa. Mwana ono taakira ndaba asinda nnyo ate nakalabyemu emimwa egy'oluwewere tekaayogere. Sabundi sengule busenguzi kuba ki? Munnange tugenda maaso. Tugenda maaso. Kaakati oluvannyuma wayita akabanga tugenda okuddako eka. Tugenda okudda eka. Omwana bano baba bali eno. Omwana n'avaayo ng'ajja adduka nga teri amukutteko. Yateredde. Yateredde omwana yateredde. Oh bannange. Bannange baba yateredde. Baba yateredde yateredde. Banenze ndaba. Kuliwa. Naawe ndaba. Ndaba kino. Ateredde. Era ogenda okweregereza. Essanyu ne lidda ewaka. N'amuwa aga maama yamusanyukira nnyo. Bannange. Olengera omwana bw'alaba. Kajjukira omusawo ono yali yabagamba bakwate ku bakomewo oluvannyuma lw'ennaku 3. Kati tebasobola kudda kubanga ate omwana alina gy'abadde ali nnaku 9. Naye munnange maama ye yakwata ekkubo n'ajja. Omwana bwe yazzeemu okutunula ekibuuzo kiri nti ani yajjanjabye? Kubanga ono wuuno akomyewo okwebaza. Nagenza okuzuuka nga ndaba bulungi. Naaga leero nkulengera wenna wenna oli musanyufu essanyu likujjudde. N'amugamba mumwongere ebyokunywa, mumuweere ddala ebyokunywa ebiwererako ddala. Tegaddemu kuziba ntegajja kuddamu. Kuba nno n'oli omuganga ani yawonyeza? Omuganga n'ono ani yawonyeza? Munnange nga bakwata kkubo babe nga beeyongerayo. Musawo asobodde okuyamba bw'atyo. Okimanyi ndi musanyufu okuba nti wawonye. Mwana gwe tomanyi. Kaakati mweraliikirivu. Ate kiki lwaki ono mweraliikirivu? Agamba simanyi naye ebibuuzo engeri gye bisembedde ate alina z'amaze nga tasoma tamanyi kyagenda kukolayo. Munnange bonna babadde bamweraliikiririddeko kweganga beeraliikirira nga omanye emikwano munnange nga bagamba nti ono ye ataliwo bagenda kikolera ki, ye agenda kukola atya, kuba bannange n'okusigala mu masomo agamu si kirungi. Kakati nno basomera mu zino ssettendekero, ssettendekero ezo omanyi ziba zitegeka for professionalism. Namugandi ngenda kuwa ebitabo wakati wa notice ku ebyo bye tuzze tusomako, ne lwakuba ssettendekero ebiseera ebisinga babeera nnyo mu plaque oba kyoyinza okuyita practicals. Njagala olabe egenda maaso firimu yaffe. Kati ono abadde azze mukeberako olugambo lwali lwatandika dda okutambula ku kyalo nga engeri gy'abadde ayagala abasomesa abangi. Omanyi kano akakazi kembwa akawala kano kenda nnyo, kabadde kaagala abasomesa bonna ku ssomero. Kati ndowooza abasomesa baayagala okweroga olw'omuwala ono, kati eddogo ne liddemu okukwata bba abeeroga ne likwata ono abeerogesa. Kati munnange ng'asiibula omulengedde Bingwa abadde azze mulabako. Bingwa Bingwa yabadde azze omulabako. Efirimu yaffe egenda maaso, njagala olabe era nga bakwata ekkubo babe nga beeyongerayo. Tugenda maaso, twagala kubanga tumanya ludda gye biggwera ne sinema egenda maaso ate nate weetegereze. Munnange oluvannyuma tulengera omwana mulala yaddayo okutandika okusoma. Kati tekenena tekenena ye ebyokusoma yabigaana. Bannange nga mulayika bulungi, bannemwe balikwasaganya, bane nze nabivaako, ndi wano nkukumba, abasajja bantawanya bangi, simanyi nandiguze kirole ne mbatikka okwo. Tekenena ekyalo yakizingako, ye yasalawo adduke mangu ku ssomero kuba yalaba obudde wanaabumalira ku ssomero ajja asanga abasajja baweddewo. Kati ali wano tondaba obugoye ennyambala buno obuliko, baana tukuba ekibba ekidongo, tebakyakiyita na kidongo, bakiyita ekibaalo, tukuba ekibaalo. Wange gyali mulungi. Tekenena teri muzadde ayagala kulaba mwana we na tekenena. Waziba amaaso. Okimanyi mbangamba nti amaaso gaziba gazeemu ne gaterera. Gateredde munnange teeke tekenena. Era munnange nali ebyokulaba byo nali mbivuddeko, era nga ndi awo ntunula butunuzi nti mpa mantabu wa mansi. Mwana abasawo ba naye abasawo kale bantwala mu basawo ab'enjawulo. Kituufu kyakwali kutya bigezo. Kati mbu okuziba amaaso ndi alayika ali atidde bigezo ye bw'alowooza. Ekibuuzo kiri nti omuwala ono omusawo ow'empeke n'ow'amayembe owa musitawa ani yajjanjaba? Mbu tekenena anyirira era ye wa bbeeyi abasajja bayagala be abalenzi abalina booda empya ab'enkadde yabagoba. Ozannya n'okuzannya. Efirimu yaffe yino egenda maaso nagaye nate nga bulijjo eminze nkuwereza oliko VJM Official YouTube channel yo. Tukutuusaako ebinnauganda bingi nnyo ebyenjawulo, njagala olabe. Kaakati munnange oluvannyuma mwana muwala yatuula wano. Kati ate n'atandika okuŋŋaŋŋala. Ate oba kati kiki ekimuli obubi, ebirowoozo biringa ebirowoozo, alina kyatategeera, alina kyatategeera. Kati ono yamugwako n'amukanga. Oh, bannange kiki ate ng'obaluka bubalusi, olowooza biki olyoke? Lwaki tobeera ku ssomero? Babadde mu kibiina alina by'atasomye, kati nno n'ebitabo ono yabimugiddeyo. Yabadde yafulumye dda ekibiina Ng'alina ebirowoozo bye. Kati ng'asooka mbuuza naye tabu kyekutawaanya. Nga mugandi bulungi kwene ekyamazima toli bulungi. Waliwo ekikulemesezza okubanga ombuulira. Namugaa waliwo ekintu ekiyinza okutuukako mu bulamu n'obulwako ne gwekinyumiza. Yamugamba nti nze mukwano gwo. Osobola okumbulira kizibu ki? N'amugamba nti w'oli obeera awo ng'olinga ali mu kizikiza naye nga tomanyi ogivaamu otya. N'amugamba ebizibu ne bikufuukira ebizibu naye nga tomanyi kyakukola. Kati ng'amugamba ki? Kati alinga gwe baggalira mu kisaka oba gwe baggalidde mu kisenge ne basibako ne kufulu. Ng'owuli oyagala kufuluma. Kye kintu ekikubeera ku bannange ekigambo obugambo okigamba omuntu kiyinza omuteeka mu mbeera. Kati omuwala ono ekikolwa kye baamukola ne bamugaana okyogera. Awuli ayagala okyogera naye ayigamba oba nnyinza okyogera n'enziramu n'enziba amaaso. N'amugamba ekyamazima siri bulungi. Ekintu kino ekindi obubi simanyi watuufu butya bwe nnyinza kigamba. Nempulira nga siri okay. Yamugamba kasita ogaanye okimbuulira. Nange ebyokutereera simanyi bwe ntereera. N'amugamba gwe kasita obanga w'oli. Nze kasita mba naye mba sikikubuulira naye kasita obanga gwe w'oli. Mba mpulira emirembe. Kasita obeera omukwano gwange kibeera okay. Njagala olabe. Munnange kwe kuyitawo. Wedda atudde wano mu kasaawe. Ndowooza kye kisaawe ky'essomero. Amasomero gaba n'ebisaawe. Ekibuuzo kiri nti ki ekiddirira? Embeera eyo emutabukidde. Bambi abeera alowooza buli kaseera. Tamanyi kyakikolera ekintu ekyo ekyamutuukako. Awulira nga yandiyagadde akyogere naye tayinza kyogera. Buli w'awulira nga ayagala okyogera ate awulira waliwo ekimukomako. Kaakati nno olunaku olulala maama amusiibula abe ng'akwata ekkubo agenda. Jjukira bali mu kaseera ka bizibu nnyo ka bibuuzo. Alina okugenda mu maaso abe ng'akola ki? Agenda okukola ebibuuzo. Bayi mami weeraba. Gwe bayita Mary Immaculate Kalyango. Yakafuluma. Mwana ono ng'alina ebizibu bingi. Bannange bamuzaalirawo omwana alina ebizibu. Maama ndi okay. Kamunguluza amukubye eri. Kamunguluza amukubye eri. Njagala weetegereze. Tugenda maaso ne firimu. Omutwe agenda okulira guzitowa, omutwe guzitowa. Maama kye yakola ng'akwata ekkubo amuzze munda. Ng'akwata ekkubo amuzze munda. Kati maama ng'amugamba tuulira awo. Kati ng'amugamba kiki naye? Omwana naye gwe mwana gwe kiki naye bannange? Agenda omukeberakebera awejja wejja entunnunsi zimukubira kumu ogenda okwetegereza katulabe. Leka ndabe oba omusujja gwe gukuluma. Amaaso gaagano ogenda okwetegereza. Mwana gwe. Mwana gwe. Gwe mwana gwe. Oyagala kundeetera buzibu. Oyagala kundeetera buzibu. Kaakati saagala kunsiruwaza. Oli wano mbadde nnyini era amaaso okubira wonna entunnunsi zikubira mu kataago ziizo. Maama zikubira wa? Nja kukuba gy'oluyi ggwe. Oli lubuto? Maama nze ebyembuto byonze kati lubuto buli gwe toyina lubuto. Oli musiru. Ani nannyini lubuto? Maama nze sirina buzibu. Entunnunsi ng'ekubanga gye bawendula. Entunnunsi ng'ekubanga gye bawendula. Firimu egenda maaso njagala. Ani nannyini lubuto? Sooka ombulire ani nannyini lubuto? Mbulira ani nannyini lubuto? Gwe gwana gwe wafuna dda olubuto. Maama nze eby'olubuto sibitegeera. Baba bakyakaya n'olubuto genda okwetegereza Ssenkaggale. Mulekana muli wano mulinga ndegeya kiki naye mono maama agamba mbu ndi lubuto kati omuntu abadde ayagala mbeere mugongo oli lubuto bye biki? Wamma daddy nze simanyi bya lubuto byagamba. Ono nno abadde yeebase. Olubuto lwaki? Wamma omwana abadde agenda ku ssomero, omwana ono ye Teddy. N'agwa omwana ali lubuto. Bannange. Nalongo biki bye mutandise ate okwogera mubeere bantu bakulu Nalongo. Nalongo kati ate lwaki omwana akufunako olubuto? Olengera akameme kamukuba. Amaaso gaakano bagenze galinga lujja. Ono omwana ali lubuto. Kati olubuto lwani? Mama omwana mama Teddy naye lwaki mama Teddy olusiru bala bwotyo? Omwana n'ogenda omuleka atandika okutwala obusiru bwo. Omwana otandise n'omutwala abasajja bamufunyisa embuto. Omwana wamma mwana wange olubuto lwani? Olubuto lwavudde wa? Totandika kugira yogera kati ssaawa eno nga nkyaliko akaseka saagala. Yogera mangu olubuto nannyini lwo oba nze kyo nkubandule nkwongere. Nga ziriina olubuto. Gwe kyana gwe. Wulire tabbu. Etabbu yiino egudde, etabbu yiino egudde. Kati gwe maama Teddy, naawe Teddy, ani nannyini lubuto? Yogera mangu, ŋŋenda kukubabula kati nkoleze. Nze tani olubuto nina lwange, lwa mmere lwa muntu. Omwana naye wuuyo maama. Lwaki naye naawe onjogera? Tonkwatako. Gw'omanyi ekyana kyo ndaba bibi empisa zammwe. Baasi. Taata oba yali muyeekera. Taata alabika ali muyeekera. Bakwata Teddy ne basooka bamuzunzazunza kati beekase si bulijjo gwe baagala bamwekifuulidde. Kati bamukyaye ojja kwogera nannyini lubuto ffe totusiruwaza. Olubuto lwani? Bannange olubuto nange. Olubuto luleese ttaggali wano. Olubuto, the stomach has brought problems here. Tunulira. Tunulira. Naye gwe kyana gwe ne ŋŋamba naawe ke nkwagala onooba olimu amagezi. Obulemere wali ebyana byavunda omutwe kati naawe kumbe. Simanyi na lubuto lw'ogamba. Tunulira. Tunulira. Ojja kwogera ani nannyini lwo? Bw'obanga mutandise byakwesiriwaza kufunira lubuto ku lujja. Ntambula neewaana eyo nga bwe nnina omwana omuwala akuze. Kumbe okuze kwonooneka. Ojja kuyogera nannyini lwo. Bamutabukidde mutwale gye wamufunisiza olubuto. Si butaata yagamba maama atwale omwana gye bafunidde embuto zaabwe. Namuga ngenda kukuba togenda kungobya wano. Mama. Olubuto lwani? Mama. Ono taata ono yeya. Taata we yakola ki? Wulira amawulire. Taata ye yantwala musabo maama. Omwana wamutwala musabo ate kati namutwala musabo omwana nagamba bamututte mutwale omwana ayogera biki gwe mwana gwe. Wamma omusawo yanzijanjabanga buli kaseera yalinga agira ki yateeka eddagala ku musitawa. Kati omusitawa gwameze olubuto. Laba taata ate omusango we guba gukusinga. Omusa nfudde. Nfudde. Laba emiwunyo. Laba problem. Big problem amekam. Tugende. Tugende gwe nakutwala musabo kujjanjaba. Boluyiga si yanki. Tokuba mwana muleke. Tambula. Anange. Omwami yakisimba ne kiruka. Katukwate kubo banaffe nga bajja. Weetegereze. Weetegereze nagamba it's all about a Strange House Production, L Sludge Films, VJM Uganda. Olwajja mu ssabo nti wangi maama twafa, eh? Twa wano omusawo njagala weetegereze. Yatunula tunula omusawo, ogenda okuyisa amaaso nga wuuli jajja Saalongo. Saalongo, sooka ojje. Saalongo, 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 jangu wano mukulu baaba, sooka ojje, jangu, jangu Saalongo. Nzijja mpola mpola ng'omuntu eyategedde dda nti giwunye ajja yeekulubeesa. Saalongo, jangu. Saalongo, sooka ojje. Saalongo, jangu. Saalongo, ja Saalongo, olwaki bwekukuma kukuma? Kumbe omukazi olwalaba omusajja ono yajjukira ebiseera ebyemabega nga tebannafuna mwana ono, bwe baabeeranga ewaka. Mwami lunaku lumu mukyala gy'omusaba ssente z'enva, mukazi yamutabukira solo, omusajja yatabukira omukazi n'atandika omumusooza. Njagala olabe sikuwanva sente z'envu yagala zaaki? Namugamba kati nkwe zaaki? Omaze emyaka emeka ng'onsaba sente z'enva nga nzikuwa, naye waka wano wali okozeewo ki? Namuga asooka ombulire, namugamba sooka ombulire, waka wano kye wali okozeewo okugjako okulyankuzibwa n'obimba oti n'opika amatama n'osaawo n'ofuuka entuumu wena n'otumbiira kyokola kati gy'olina kuwasa ojje wano otumbiire wenna. Wuuyo osagambidde oti osugumbiza wenna wenna otuutidde oti ku lw'okuba mbu otuutiira. Namugaana, naye lwaki tobeeranga abantu mu maka amalala abalina abaana, amaka amalala abagenda mu maaso n'okulabika ni bo bali bulungi, balina abaana baabwe, naye gwe atalina wadde wadde amakulu? Mukazi gwe gwe oli wano kulya buli kati neera onsaba ez'enva nkuwa ogenda olye n'okitunulira amaaso galinga amabwa kisiraani ng'ennyindo z'embwa si ya buloolo. Tolinamu wadde otwana otubibibi mu nju wano, naye kati nze atayangala nkuzaala nange njagala kati bukyango ojja sirina kyenkyobala otuula butuuzi mmere lya lya kati ku bipiyuka kwoliko wenna wenna onootera kulya nkota buli lukya n'otunuulira tovaamu wadde ekino okitunula mukazi muwekigwe genda genda gasiya omwerere n'otunuulira lwe naawe nja nakudde wammwe mbasabe ebyange. Siruwala busiruwazi bunawasa muntu yamuvumanga buli lunaku. Kikikazi kyattu mbeera yakisukkako bambi, era nekitandika okulabika nti munnange ennaku ekikwata embeera neefuuka embeera, embeera yafuuka embeera enzibu. Mukazi wattu ng'embeera emutta. Njagala weetegereze embeera ng'emutta naaga ngenda kukola ntya? Bufumbo yali awulira ng'abwagala era nga teyandiyagadde busuula. Yasooka neyeebuuza kiki ekituufu kyalina okuleka nti akola mu bino byonna okuleka nti abisimattuka. Otuuka n'oyagala amaka ogadduke naye ng'ekyokukola tewali. Yagamba ngumire ebivumo. Kaakano olunaku lumu aba ali awo agenda maaso bw'alongoosa akabalaza, kumbe waliwo eyali ajja atuuka, waliwo eyatuuka erudda. Njagala weetegereze bw'atuuka munnange mukazi mukulu yoyo ng'amugamu naye nga nsanyusa okukulaba. Munange abadde azze alabe ku munne. Namugamba munne kiki kitya? Ngera nina kulekayo byonna. Kati nga mugabo onkubidde n'oŋŋamba jangu. Olina ensonga gy'oyagala okumbulira ekususeeko ne nga bisigadde kambireke. Olugero omukyala lwe yagamba nti buuliraani. Namugamba munnange embeera eri wano ndi ku lugero lwandikibuuliraani. Omusajja mpitiriddeko buli kaseera abanja omwana. Namugamba nange bulijjo namugamba sinze Katonda sinze ateekawo embeera ebe. Omusajja ne w'omunyonnyola takyawulira ku lw'okuba ye yatabuka. Musajja mutuufu. Namugamba ne muganda enkulu omusajja yayinza okuba mutuufu. Namugamba si wakyaliyo basajja ayinza kugumiikiriza mukazi nga tozaala. Emyaka mingi. Namugamba ne baaba ebbanga ligenze. Emyaka mingi nga tazaala. Namugamba nange sinze atayagala kuteeka mwana mu nnyumba bweti. Ekyamazima omukazi yenna bw'ogenda mu bufumbo ne bubulamu omwana omusajja buli kyakola oba toyinaako. Eyo suwaddiro oba toyinaako. Eri musajja baba omusajja ayomba kino. Namugamba omusajja kyonna ekimuyombya muganda wange nkubuulire tewali kyakikolera. Okuggyako kitereeza. Kati engeri yo kitereeza eri eki? Kusalira mbeera eyo magezi. Amaka gonna gonna makalu temuli. Amaka babeera ono omwami bw'agenda okukola bwe yasigalamu yekka. Ate banene ennyumba etaliimu mwana erina engeri gyekola gyewuuma. Naye kakati. Kati nga mugamba omanyi ekiddako. Simanyi gy'aliko nti taliiyo. Eyo omusajja. Kati nga mugalabayo. Nnyinza okukutwalako. Yamuga aliwo omusajja gwe mmanyi. Ajja okulabika nti akuyamba. Tebakola ku kino ekizibu ekino. Yamugamba ekino ekizibu kino waliwo omusawo ayinza okukikolako. N'amugamba oli omusawo gwe mmanyi. Ebyo by'oliko bireke. Bw'oba oyagala okutaasa amaka ago. Nze munange omusajja yankoledde. N'amugamba ojjukira oli omukyala Busuulwa eri emmanga mukyala Busuulwa. Mukyala Busuulwa yali mugumba baaba. Naye ssebo baazaala omwana. Ava ku ebyo bya ssente naawe. Kati toddamu ebyo bya ssente mmeka biki? Genzeeyo naye agira. Oli omusawo asonga busonzi ne kiba. Gwe bw'onodda ku ekyo n'otaagala kuleka ni weetaasa gw'amanyi. Omwana. Naye omwana naamufuna mukazi munnange. Omwana naamufuna. Nze akugambye. Kati kino nze nkubuulidde. Akago gagenda kukulemera. Bw'onooba toweeterezezza manya amaka gakulemye. Era w'otaba tokola ekyo tewejjusanga nti saakuyamba. Yamugamba tewejjusa nti saakuyamba. Egenda maaso. Kakati nga basitukiramu nga bakwata kkubo kugenda munnange ono munne gye yamugamba. Naye ne mukubo nga bagenda yawulira nga tayagala. Omanyi oba tologangako ekintu oba okitya. Bw'oba tologangako. N'amugamba nti eyeyambudde aba takyalina kutya kwonna. Kati genda. Naye omusajja oyo bannange oba taakole naye kati naye nammwe ebintu neegwe. Omwesiga kyenkana ki? Omusajja omwesiga kyenkana ki naye mazima? Owulidde nze kati wetusangirayo abantu abamanyi ne batambuza olugendo omutusiba ku basawo. Eno ensi eyatya omwogerako teyazaalibwa. Naaga buli muntu alina ebizibu bye ne bali ababa bali mu baba n'ebizibu ebyabwe. Ky'ogamba ye abatatya kumwogerako nti bamusanze yitawo naawe vaawo. Vaawo vaawo. Munnange efirimu egenda maaso. Njagala olabe. Atyayo. Atya. Oba nzireyo. Ayagala kuddayo ssebo. Namugamba munnaye va mu bintu by'omuzannyo ebyo nze nkubuulira. Addayo atiddeyo. Ndagwa. Mpitaako. Abadde adduse. Tukutaasa kizibu oli wano otya. Egenda maaso. Gwe. Sole. Kaakati mu biseera ebyo bakwate kubo batuuka. Ono yayagadde dda okuddayo. Kati waliwo avaayo ava okuloga. Waaye jjajja gy'ali nti gy'ali. Wamma owaaba n'akola. Oyo akolera ddala. Ate abakazi abalogo balina engeri gye bawanvuwamu emimwa nti laba gino gikomba emmindi bannange. Nkulimba. Abakazi abalogo. Ddala. Ono ye buli kimu akikola gwe totya yingira weewa jjajja. Anaatuyamba. Munnange. Ono ng'amukubira. Akuba essimu akubira ani? Kumba akubira jjajja olaba ebintu by'omusabo. Afulumye akuba essimu nti waliwo abajja ebizibu byabwe. Alo. Kale nkitegedde. Kale bwe kityo. Wuliriza. Ekyo kigenda kuggwa totya. Totya totya ngenda kikolako. Yamugaa totya ngenda kikolako. Kaakati njagala olabe. Munnange nga batuuka. Laba oli gwe kino gwe kikazi gwe. Ontambuza ezo zonna zonna mayiro otuuke wano weefutubaza. Munnange basooka kuyiwako omuli batayitawo. Bwe bamala okulibata awo n'olyoka oba nga oyingira. Njagala weetegereze. Njagala weetegereze. Jjajja gyebale kale. Ekyo kiri bulungi? Bulamu bulungi jjajja. Kati jjajja ensonga. Naye ng'ensonga ya mukwano gwange. Kati nga muga jjajja ku mulundi guno mbadde nzize naye ng'engeri gye nzizeemu. Alina ebizibu. Ono munaakani wange alina ebizibu. Abakulu bagenda zidda. Ekyo bala namugambye. Ebizibu by'alina. Birawala. Ha? Ng'amugamba nti abakulu ssebo mbu ebizibu babadde baabirabye dda. Mbu abakulu ba wano balengerera wala nnyo. Abakulu bakindaga. Abakulu bandaze nti onoonya mwana. Ha. Nga mukyo. Wulirize. Omwana. Omwana ojja mufuna. Essimu eyavuze ogimanyi owagiwulabye. Okiika. Weetege. Simu Kati ng'amugamba ennaku ziba 9. Ng'amuga ogenda kusula wano ennaku 9. Ne jjajja osula wano ennaku 9. Omusajja tanzite busi. Mwana. Omwana omwagala tomwagala. Omwana mwagala. Omwana mpulira omwana mwagala naye. Mpozi jjajja. Kati jjajja. Kye tukola. Ekiro. Ngende mulimbe. Kansooke nzireyo nnimbe omwami kale. Mbwe. Then awo nkomewo. Olabika nga alina gy'alaga. Kati gwe olabika. Olabike ng'ofulayo. Kale. Munnange nga asalawo addeyo alimbe omwami. Nti nno alina gy'alaga agenda kugendako ewaabwe Katonda ajja kudda. Bannaffe nga bakwata ekkubo nga bakola ki? Nga basiibula. Bino byonna omukazi abijjukira oluvannyuma lw'okubanga muwala we ali lubuto. Kiki ekyaddako? Ekyaddirira omukyala ono yakwata ekkubo n'akomawo. Mu kudda ne bamuleeta Ku musitawa. Bamuleeta bamuleeta ku musitawa. Guvaayo. Saagala owulire ebifo emusitawa. Kaakati maama okirire omusitawa. Kano kaasekanamu kuba kakimanyi oli agenda ku ngalabi. Awula omusajja ono nange n'omukongozi yakimanya. Kati oluvannyuma yavaayo asunguwadde. Owange kiri kitya? Kiri kitya? Essanyu nga likutta ndi awayo gano amasavu kubadde kutuuyana. Masavu gennyini. Nnaku omwenda we zinaggwerayo nga weewaawo. Kati nzijjamu. Sooka onzigyemu. Kiki? Nikamalirize naye kino ekintu bano balimu ssente zaffe balimu n'amasanyu. Wulidde? Kensooke ndabenge. Naye sooka onzigyemu. Nze nkoye nange okukugira naye nga nze tonzijjamu. Ndikamale okugira ono ssente ziri mu bigali. Lwaki naye gwe obeera onyumirwa wekka nga nze sinyumirwa? Leeta ssente. Naye naawe onjoge onnemesa. Namugaa sooka olindeko ono mmale omumaliriza bwe nti then ngenda okudda ku gwe. Namugaa ssebo sooka ontemere ezange. N'agamba okimanyi bulungi abantu abajja nno nsooka balimba nga bw'okola kyokka n'empewo zo zennyini z'olina eziringa eziriko muzibe. Empewo talina eziringa eziriko zimuzibe ziri awo n'obuyaaye enjaye. Esente ngenda kuwa tukyakola. Tukyakola. Kino kigenda va mu ddiiro nkusasule. Bameka abaakajja ne bagenda nga tonzijjamu. Oh. Kati tewali n'omu agenda kugenda nga sikuggyemu. Amugaye bameka abagenda nga tonzijjamu. Ssebo oli eno wekkattira ebisavusavu weeriira weebwebweno oli wano weejovaana. Tokiyita kwejovaana, ajja kuwulira ekigambo ekyo okozesa kinene. Ate omulwadde ono tulina omumatiza abe ng'asika. Essente zange ojja zimpa. Bano babbi. Abaami n'abakyala bano babbi. Weetegereze. Weetegereze njagala olabe. Bagiyita amawano g'omuganga. Emmy's Productions natenga bulijjo. Egenda maaso oli ku YouTube channel y'omulembe VJ Emmy Official. Naye gwe kyana gwe. Naye gwe kyana gwe otegeera. Kiki ky'ogenda maaso n'okunkola omusajja n'ojja ne tukusanga n'ogamba mbu omusajja oyo akola. Kyokka omusajja n'alyoka antwala musimanya nteeka eddagala ku musitawa. Gwana gwe ebigambo bye bayogera nti omusajja oyo akola n'otatulabula nti ogusajja ogwo oguteeka banne waagwo eddagala ku musitawa otegeera bulungi. N'amugamba munnange mu kintu kye mukola mukikola ate gwe gwana gwe nkirabe muli babbi era bwe nva wano ngenda ku poliisi. Toddamu kummanyiira. Mbu banzijanjabe kunzijanjaba kyokka okwegazaanya obwegazaanya kasiya omwereere ngenda genda ku poliisi kunteeka ddagala ku musitawa. Kati omukazi oluvudde adduse buddusi. Kati ono nga takomawo. Jjajja. Jjajja va mu by'eddagala. Ng'amuga jangu. Omanyi omukazi gw'ova okuteeka eddagala ku musitawa. Omanyi omukazi ate kati ompalulira ki? Namugaa kimanye mu kintu kino nze nkulira. Toyina by'onkolera mito. Omukazi ankubye. Omukazi ankubye n'antaagula n'engoye. Omukazi oli eno ssebo ebintu by'okoze byonna omukazi alabika takkiriza nti ddagala. Abasawo balimba abantu mbu simanya kuteekako eddagala. Kati nkiki kati ate wakyasunguwadde nze mbadde manyi agenda kaduuka ngambye agenda kaduuka. Mbw agenze kaduuka kufuna kyakunywa ennyonta emuluma oluvannyuma lw'omusitawa. Kumbe agenze agambye aleeta poliisi. Wangi? Poliisi agireeta wano tunaabeerawo. Ekiggwa bagenda kiseetula. Yagamba ekiggwa bagenda kijjawo wano. Ekijja ekisolo ekiggwa kigenda vaawo. Maama nnyabo, byebyo ebintu ebyaliwo byagenda maaso n'okuleka nti bibeerawo. Abantu bano balinga bayaaye, era nga bw'ojja ng'oli mulwadde mukazi, ono omusawo kyakola akwalirira akasuuka mu ttale naga omusitawa waguleba ati omusitawa abadde abijjukira. Essajja lyamussa ku musitawa. Jangu naawe jjajja vaayo. Mzije kyetegereza kuba jjajja omwana wange ne mukuleetera omufunyise lubuto. Jangu. Ayagala kudduka. Ayagala kudduka. Ayagala kudduka. Oyagala kuyuza. Naye naawe onyiiga nnyo. Abantu abanaasonyiwa abantu tebanyiiga batyo. Laba omwana. Omwana wuno wamufunyisa. Omwana namuwa ddagala. Gwe musajja gwe. Gwe musajja gwe. Tunulira. Wulira. Wulira firimu. Amawano gwa muganga. Anzita. Omukazi munzija. Wulira. Oyo omumanyo owantwala ku musitawa n'onfunyisa olubuto. Oyo muwala. Laba firimu. We yatwala ono ku musitawa yamufunyisa olubuto. Omwana gwe yazaala y'oli. Kati abaana balina abaana abasatu, abalongo ababiri n'ono ono we. Omu ababi aba. Laba firimu. Mama yaye wolololo. Salongo yawulira nga asirira. Salongo n'awulira wulira obujiji. Mama nnyabo wulira obucupa, wulira obucupa, wulira obujiji, wulira. Mutabani wa Kagege bamukola ekyajabbo. Firimu egenda ma adduka. Jangu wano. Kimpe. Kimpe wano. Kimpe wano. Kimpe. Kimpe. Temuntakula ate mususiza. Ono akubye kitaawe. Omwana lengera kitaawe. Naye gwe kasajja gwe oba nkusabula engumi kati. Tokuba. Wanange ojja kunzesemya emmeeme tonkuba otyo. Tonange gusonyiwa. Owulira taata wagenda maaso n'abanga kale wabadde yingidde ekiyungu ng'anoonya kyakulya, yayingidde ekiyungu kya muwala we. Olaba ebintu bino baneemwegendereze. Ekyo bakiyita okulyankuzibwa, ojja kuleeta obuzibu. Kati banange nsaasira busaasizi nze sirina musawo. Ojja kunnyamba n'emisambwa gyadduka dda. Naginywesa wala gyagaze tejadda. Naye munange beera n'okusaasira omanye tukola ensobi. Gasiya buloolo. Musajja wattu ekyo kyamukuba wala nnyo. Kyamukuba wala nnyo. Oyizeemu ki gye tubadde tulaba? Bagiyita amawano g'omuganga. Ate nga bulijjo emize badde nkuweereza. Nagamba essimu eri 0703 415308. Mugyekuumireko VJM Official. Abadde Kasirye John Bosco, Naliang Farida, El Slaji Musa nga taata Teddy abankuumire.